Emperekeze zina makuru ki olero ibadde ntiko y'empaka z'olulimi Oluganda wanswa programu yatumwa atamukutte emaze bange yemeze esatunga enjira kompeo za BBS telefaine yaffe kubutikiro tebatwalayo makula emboozi yandi badde nti twabadde tututte programu eno yagendererwamu okulungamya emikolo gy'ennono okuli okwandula n'ennyimbe n'ekigendererwa ky'okusomesa bantu ba Kabaka empaka zino zibadde zaakamalirizo era zigenze okuggwa ng'engule y'obuwanyi Joseph Sebalijja ya JTC n'addirirwa Male Ssettuba era bano kamala byonna abakwasiza engule zaabwe mu kwogera kwe kamala bino wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda okussa mu nkola obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II obulambika ennono bwetambula mu bwakabaka bwa Buganda n'okutumbula obumu bwe yabadde ayogerako eri Obuganda mu kusaba kw'okujjukira amatikkira ge ag'emyaka 31 ng'alamula Obuganda. Mbasaba musse nnyo omwoyo ku bubaka empalabwa bwe yatuwadde. Ssemasonga ya Buganda esooka kwe kukuuma okunyweza n'okutaasa Nnamulondo. Ssemasonga eyo yeewumbawumba ennono obuwangwa n'empisa z'Omuganda. Mu ssemasonga eyo era mwe muli n'emisoso egigendera ku Kabaka abeera ku Nnamulondo. Mukumaddamula yebazizza abalungamya b'oku mikolo olw'empaka z'olulimi Oluganda wanswa pulogulaamu atamukutte ku BBS Terefayina n'abasaba bongere okugoberera obuwangwa n'ennono. Nagenda ku mbaga ya mikwano gyange bannankole ne balyoka basuulamu akayimba. Taata w'omulenzi omulenzi awasa n'abakamukwa mwana ne bazina amazina awo mu ddiro nze ne neesisiwala naye bo tebakirina mu buzibu amulabira ddala ng'omwana we asobola n'okumulera ky'otasobola kukola wano mu Buganda era eggwanga eritalina mpisa zaalyo oba obulombolombo oba obuwangwa oba ennono lisaanawo n'okwerabirwa ne liirabirwa. Omu mbuga atabukire batyobula ennono za Buganda naddala ku mikolo gy'okwanjula n'agamba nti siwakukikkiriza. Ku buko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi. Kaakati bw'onooba omukatoliki kakuuse ng'ogenda n'ekifaananyi kya Paapa, bw'oba oli FDC ng'otwala Amuriati oba Erias Lukwago, ekyo si ky'ekifo kyabyo. Tulina okumanya w'okolera kiki. Minisita w'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala ategeeza nti okulungamya emikolo gy'ennono okuli okwanjula n'ennyimbe gwafuuka mulimu era ogwetaaga okulungamya nti enteekateeka Obwakabaka gye buliko. Amaka gwe musingi omukulu Obuganda kwe buzimbirwa ate nga ffenna tukimanyi nti amaka gatandika na bufumbo. N'olwekyo obufumbo n'emikolo gyonna egibugenderako girina okulungamizibwa bulungi. Naddala nga bajjajjaffe bwe baagirowoozaako era ne bagiteekateeka. Tusaba Mukama Katonda ayisa amazzi mu ttaka ne gatalumira era afuga ebitonde byonna era nga ye mufuzi w'olunaku lw'enkomerero atukuumire Ssaabasajja Kabaka. Omwami wa Kabaka amulamulira Kesasa Kyaggwe Ssekiboobo Vincent Matovu yeebazizza Kamala byonna olw'obuweereza bwe naddala mu kiseera kino eky'okusoomoozebwa. Kyokka n'amugumya nti enteekateeka zaakulembeddemu bannakyaggwe bazigoberera wadde nga basanze okusoomoozebwa kw'ekibbattaka. Ffenna bannakyaggwe twebaza Katonda akuumye Ssaabasajja emyaka 31 ng'alamula. Oweekitiibwa Katikkiro, twebaza emirimu gy'otukolamu mu Buganda ne mu Uganda kubanga eddoboozi lyo lya nkizo terikoma mu Buganda wabula litambula Uganda yonna. Akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefayina Steven Danson Busuulwa alamuludde ekinyusi ekyatandisa pulogulaamu atamukutte ku BBS Terefayina. Era nzikiriza nti ebbanga lyemaze kumpewo okutuuka kaakano ku fayinaali waliwo abantu bangi balina bye bayize kubanga owoli ne Katikkiro awali ekigambo kyagaye kyayize leero
mbade njogobira buli kwa sande ngandaba ebigambe byenja olene nkoleze enja olu soki yamba abantu okudibye nkolezi bibakolanga ngate bamanyi sibitufu ebisobola kutambula obulungi wabuno okusoso waza nokutumbula olimi Oluganda zingo mulungamya we mikoro nyina byengize bingi nnyo byengere okusomesa nabalala obulobuli amye bade simanyi datu jja kweyongera nnyo kuwagira okulaba tulimi lwa Buganda terufa nobwa kabaka wa Luganda tebutyoboka bwe tuli mukulwana okuzza nyaffe Buganda ku ntiko nga saba sajja bwatu kubiriza tweyunze ku mukolo guno okulaba nti tuwagira abalungamya be ku mikolo kubaba mukuboba zadde baffe pousiano mchibi BBS telefina agesigika kale kiriza tu mulemuko edachika zili abiri mwezi.